Ah, tubaliza abayizi baffe tuli wano ku Sunday School zana nga twekozesa enkola ey'omutimbagano wali eyo goberera ku kibanja www.sundayschoolzana okuzuula buli kimu ekyetaagisa mu lisomo lyonna lyonna lyewetaaga ne ku YouTube gye tuli genda bugenzi onoonye Sunday School zana ojja kufuna kyewetaaga. Katundu kwano gyatunuulire engeri gye babuuza ku mbuzamanyi ku ddaala erya olevo n'eddaala erya erevo. Ku ddaala erya olevo nja kuwa ekibuuzo nti laga embu amannya ago agakuweredwa agakuweredwa mwegagwa yakugamba ddala erya olevo nti laga embu amannya ago agakuweredwa mwegagwa nekuwerinnya omusajja sobola okuwerinnya embuzi nenkuwa erinnya ekikopo nenkuwa erinnya omutima nenkuwa erinnya olusuku nenkuwa erinnya olusuku nenkugamba laga embu z'amannya ago agaba gakuwereddwa otwatandika nagamba nti okwanguyirwa okwanguyirwa okumanya olubu lw'erinnya gwe ali ku ddaala erya olevo twagamba erinnya lyaffe lyonna ery'olukale libaamu ebitundu bisatu liba nempereza ekulembera erinnya ennyingo eddako yennyingo ekulaga olubu lw'erinnya akatundu akasembayo kiba kikolo kya linnya tuwa ekyokulabirako singa bakuwadde erinnya omusajja bakuwadde erinnya omusajja oyina o mu sajja omusajja tugambe nti erinnya lyonna ery'olukale liba n'empeerezi ekulembera erinnya bwe liba n'empeerezi ekulembera erinnya yeeno ennyingo eddako ebeera nnyingo ekulaga obulwa linnya n'olwekyo butereevu batuwadde ennyingo mu nga ennyingo eyagala obulwa erinnya butereevu erinnya eryo ligwa mumu naye mu mu olina okwebuuza mu kikaaki jjukira twalabye mu za mirundi esatu tulinayo emu mu tulinayo satu mu tulinayo ne 18 mu tulina erinnya omusajja kati bwe tulina n'erinnya omusajja ne tujja tuba n'erinnya omutima o mu tima kumanya agakuwereddwa okunoonya olubu lw'erinnya neeno mu ekitegeeza naliro ligwa mu lubu ligwa mu lubu mu hakati nga jjukira tulina mu za mirundi esatu bwe tuba ne mu za mirundi esatu faayo nnyo okulaba nga weebuuza mu esooka egwamumanya kikaaki mu eyokusatu egwamumanya kikaaki mu eya 18 egwamumanya kikaaki jjukira nti dino omusajja linnya lya buntu twagamba nti amannya gonna ag'obuntu gagwa mu emu ki mu butereevu awo oteekawo nti emu mu tunuulira bonoba otaddeko nakasigirwa endazi ojja kugamba nti ono ate nga wano ojja kugamba nti guli wa guno ekitegeeza nti omutima ne omusajja amannya ago tegasobola kugwa mu lubulumu olw'okumanga nti nakasigirwa endazi zaawukana wano ogamba nti ono wano ogamba nti guno n'olwekyo tunuulira n'olwekyo nti ejja kuba satu mu kubanga netusanga amannya agagendako nakasigirwa endazi nti guno ogwo oba guli faayo nnyo okukwata nakasigirwa zino endazi nti nakasigirwa endazi mumwemu esooka ebeera ono mu muntu ate mu eyokusatu
gubera guno nolecho wegenereze nyo ngo tunulira nakasigirwa zino endazi nolecho sobolo kwanguira okumanya nti erinya lino ligwa mu lugolo era basobolo kwa amanya nga juga tuinamu enjinga ezifanana tuinamu kumi na tano ku ne kumi na musanvu ku kumi na tano ku ne kumi na musanvu ku basobola okukuwa nti okugulu ne bakuwa nti ku lubalaza jukira kwata nti kumi na musanvu ku amanya agagwamu gonna gaba galaga bifo ate kumi na tano ku mugwamu amanya ngamba ng'okugulu okutu oba okulya oba okusoma nolwekyo weegendereze ennyukuta embu zino ezifaanana nolwekyo gwe ali eyo omuyizi noonya kusinga kwata nakasigirwa endazi gwe ku ddaala erya olevu zijja kuyambako okumanya kika nti erinnya lino ligwa muluguuki ali ku ddaala erya olevu bajja kugamba nti wa enjawulo wakati wa erinnya ejjambiya ejjambiya n'erinnya ekiso bajja kugamba nti wa enjawulo eri wakati w'erinnya ejjambiya n'erinnya ekiso omuyizi gwali eyo togamba mbu ejjambiya etema nyama mbu ekiso kitema miti yenkola abayizi naddala ku ddala erya terefo engeri gye muddamu ebibuuzo buli lwe bakuwa mu gulama nebagamba wa enjawulo eri wakati w'erinnya ejjambiya n'erinnya ekiso aba akwagala olage ebyetaago bya buli linnya ekiso ojja kutunuulira nakasigirwa endazi ojja kusooka otunuulire empeereza ekulembera erinnya ogambe nti eriki eri e n'ogamba ekiso n'ogamba nti n'otunuulira ennyingo y'olubu ojja kugamba tugambe nti erinnya ejjambiya ojja kugamba empeereza ekulembera erinnya ejja kuba ki e akati n'ogamba nti ejjambiya ennyingo y'olubu ejja kuba na onoogira bw'otya ejjambiya ennyingo y'olubu ejja kuba na n'ogamba nti ejjambiya n'ogamba mpagale ali eyo kwebuuza gurama gy'ava lwaki tulina ma ng'ate wano tulina na jukira tulina ensirifu ba ne pa zo zikulemberwa mayoka ba ne pa zikulemberwa ma yensonga lwaki wano tufunyeewo nakinyindwa ma netubanga tetulinaawo na naye nga tutunuulira ennyingo y'olubu nejjukira nti ate ennyingo y'olubu mu kino ejja kuba ki ate notunuulira ennyingo y'erinnya n'ogamba ejja kuba e n'ogamba ejjambiya esala ate wano ejja kuba ki n'ogamba kisala n'olwekyo nti ku ddaala erya erevu tunuulira ebyetaago ebya buli lubu enjawulo bakubuuza nti enjawulo wakati w'ekiso n'ejjambiya tunuulira ekyetaago ku kyetaago byebireetawo enjawulo wakati w'amannya agaba gakuweereddwa era tebasobola bayinza okugamba nti wandiika sentensi emu olagiremu bino bajja kugamba wandiika sentensi emu olagiremu ennyingo y'erinnya oyagiremu ennyingo y'olubu ne bagamba olagiremu nakasigirwa entabaluganda ekolebwako entabaluganda
ekole wako baizo kugamula gemu omwendo olagiremu nakasigire wananyini nakasigirwa eyo wananyini olagiremu nakasigirwa esira nakasigirwa yesira lolicho mu sentence yo bayinza okusaba sentence emu ngeri mu biro oba okulaga sentence emwemu nga mu sentence eyo buli sentence eyo ogenze kulaga kimu ku kimu ate jjukira wegendeze nti mu grama buli lwakugamba nti laga kino olina kisazaako omusittale okusobola okumanyisa oyo akubuuza ekibuuzo wa ekyokuddamu ekyo wekiri singa njatula ekyokulabirako njatwala ekyokulabirako mulubu emumu mulubu olwo emumu nga tugenda kulaga kimu ku kimu singa ngamba nti omuwala abeera nalumonye omuwala abeera nalumunye mbakulaze empeereza ekulembera erinnya eno mbakulaze ennyingo y'erinnya nekugamba sobola okugamba omuwala abeera ennalumunye omuwala abeera ennalumunye gwe bakwatidde omuwala abeera ennalumunye gwe bakwatidde mu bubbi bw'emmotoka gwe bakwatidde mu bubbi bw'emmotoka omuwala abeera ennalumunye gwe bakwatidde mu bubbi bw'emmotoka eyo nnyingo ya linnya ate wano neteekamu nakasiba omuwala abeera ennalumunye gwe bakwatidde mu bubbi bw'emmotoka eno ntaddemu mpeeza ekulembera erinnya ntaddemu ennyingo y'erinnya ntaddemu ne nakasiba nolwekyo weegendereze bajja kubuuza okuwandiika sentensi nga buli sentensi eraga ekyetaago kya buli omu basobola okuwa erinnya omusajja kyekisobola okujja ku ddala erya olevo nebakuwa erinnya omusajja ne bagamba nti ddamu owandiike erinnya eryo mu mbu ez'enjawulo era nga buli lubu olulaga nsobola okufuna abasajja ne ŋŋamba eyo bbiri ba bwe mba sibayisa abasajja nsobola okiyita ekisajja nekiyita ekisajja ne ŋŋamba eyo musanvu k nsobola okubiyita ebisajja nsobola okubiyita ebisajja ne ŋŋamba eyo munaana b nsobola okuluyita olusajja nsobola okuluyita olusajja ne ŋŋamba ekumi n'emu l nekayita akasajja ne ŋŋamba ekumi na bbiri k nsobola okuyita obusajja eŋŋamba ekumi na nnya bu nsobola okuguyita obusajja nsobola okuguyita obuki obusajja neŋŋamba eyabiri gu nengayita agasajja nengayita agasajja neŋŋamba abiri mu bbiri ga nolwekyo basobola kino kisobola okulabika ku ddaala erya olevo ne bagamba nti
wakuwa ilinya omusajja ni bagamba damu oliwandike mumbo ezenja ulo tuja kwe ongera matufunu ulira ebintu ebenja ulo mlemi Uganda tusinkane olundi.